Inside Story Uganda, real source of political updates. Inside Story Uganda. Two, my fear is tajja kukwatibwako opposition. Okay. Bamutambuze kuba is bitter. Kituufu. Abamu ku babenaale intelligence, military intelligence yakuba omwana wange ne evidence njina naye tulitunka tujja kutunka n'omusajja sijja eno nange ndi field maaso mu tradition yange. Bino byonna ekiyigikijja nze I have data kukwata ku video. Nze bwe kugamba ng'ekintu mba nakutte oba okinako obukakafu ate gamba buli uyaba sirimba oyo omwana era manya basooka yogere ku nsonga y'omwana mukulu Tamale omukyala yazze era ng'anoonya ggwe. We have very rich people who can help, but their problem is babadde babbidde ebbanga kituufu. Two, get people abalina experience ekagashumba Kashumba yomba omwana oyo n'amubeereza international community. Abantu abasinga obungi balowooza biri ba fake. Yes. Nayambako omukyala ng'abalongo balina problem bwetyo. By the time president is issuing the money, ng'abalongo bafudde. Bambi. Yes, because it is bureaucratic. Tebalina system mpanvu ibita. Tebalina ki. Wabawo omukuumi wa president. Era namwogererayo. President n'amuwa ssente. Naye baamekinga omwana yalemera yindi abamukwatirayo. Omusajja bwe yayogera nti sente saazifuna ne bamunoonya ndowooza ali mwekezayo. Yes, we have people abazibu ennyo. However much tulina president alinga omusambi w'omupiira aweereza omupiira ku ggoolo nga talina bateebi. President ali asoma wakati omupiira kuba mu maaso bateeke mu katimba. Tebategeera the president ayinza n'okuba kakati mu kalulu kali yakozesa essimu mpaka nateekawo hoteri ya president ne bagirwanira abafere waliyo kakano ne kabbi kayitira ne mutwani wa kajiji n'agikayanira neje omuwonge nga bo banoonyeza ku byo. No, a president musobola omutera ku hoteri ngeri mu nnimi zonna. Muzeeyi nsaba kino munnange ndi ku bizibu nina byenkola tujja kuddamu. There must be an office to respond those things. Musoma mu mawulire ne mulabamu a case where the president can come kuba ffe batugamba mu byobufuzi okugenda e Namagunga n'okugenda e Buddo n'enzimbayo ekizimbe njiwa akasomero k'okukyalo n'enkazimba. Kituufu. This one akasomero k'okukyalo koye kalina impact nene nnyo okusinga okuzimba e Buddo ekizimbe Buddo King's College. Fully recognized ate waliwo is many among many. When I come kukalaka nensoka nkwata video nti akasomero kano kaali bwe kati before niba dobabbi. Tamale omwana ono myaka 2 nsajja ote ebituli bibiri ku mutima jasoboka de 18 obusende pocket change abagagga bangi boli mikwano mingi gyolina bosobola okuba nti yogenda obagamba nti nze nga Tamale nibasaba Mandela yemu amutuukiridde abo nababo kibula omukyala era omukyala yazanoonya gwe ng'agamba bannaye mungambire Tamale wano bonna kankubuuliza baawereranga abaana mu New Vision omwo mwalimu nga basaba abantu okubaweerera bagenda okizuula nga bafere. The problem with the Ugandans, the people, you abuse the trust of others. Kakati zisobola kubeera na kwetega abo nama uli ne bono jamu nabo babbira ebipapula bibeera fake. Kakati the problem, we have very people, many people are willing to help. Nze bwe nalwala ewange bayola mu kutiya ka ssente. All of the rich fellows took the money bajja physically. Era mbakufa family abaana bange balifunye we batandikira abagagga baleeta ssente. Why do I survive? Good will of the people. True.
goodwill of the people. Kati toyogera ekigambo nga kituufu naye bannayuganda abasinga obungi ekibagana okontributinga ku bintu ebyo tife mu bayibuli batugamba tiwaliwo omwana yaddanga ku nsiko nagati omusege gundya abantu ne bamudduukirira emirundi eki bwe ne wabula embwa y'omuzungu yannuma. By the time the real omusege came abantu baali bamaze okukowa omusege ne gumulya. This is situation in Uganda. Many people are willing to help. Naye problem eri mu Uganda nti biri fake bingi byebisinga n'okusinga. Tobola programu za Museveni zonna tezikola nti gwe ogenda n'ogamba saako naye waliwo bu building societies twalina akamagale aliho waliwo Continental waliwo Premier Building Society waliwo ne bugwa Knowledge and Farmers Scheme ne bagibba UCB yali banka ya amaanyi naye UCB bagibba mu ssente government is capitalizing 49 billion 95 billion nga ugundi bad debt bagitunda billion 45 kigundi kigundo n'agigula erimu 95 billion twalina foods and beverages nga erina buli kantu konna ng'erina ne mirrors ekola emigati ekola engano. What happened? Bagitunda miliyoni 7 ng'erina ne poloti eyerimu ekizimbe kyakasiwukira awo kugundi near CPS miliyoni 7 foods and beverages it closed negwawo. Kakati president ebintu ebya babita mu initial stages talina kipya bino babimalawo nabagamba nti omukazi afumbiddwako si mwangu okuzza mu maka. It is better okukwana omuwala omuto okumuwasa okusinga okuzza omukazi yafumbirwako. Tugende mbona pasoko omukyala yafumbirwako si mwangu okuddamu kufumbirwa era mumugenda ne musanga nti omukazi alina abaana 4 abasajja 4 omulooza nti malaaya nedda. Waliwo ekijjanja ekirajjanjaba olubuto n'alowooza nti bwenkizaalira kirimu amagezi ekyo nekimusuulawo kakati ne bwajja ekirala. That's why you find her with the 4 children with the different mothers. Omukazi eyafumbirwako si mwangu bw'omugaa nti ono nayogeranga taata gundi bwe yantandika bw'atyo akulifaalinga eri bane taata gundi yanjagala ono y'omu yennyini. Kakati a woman has differences. That's the population of Uganda has been cheated for a very long time. Even if you bring a good idea ebya Museveni tebikola. Why? People baga nabali bwe bwe byajja ate Museveni ekizibu ekirala kyalina nti bwe baba bagenda okubba abantu baladisi be basookawo n'apromoting ekintu ky'ababbi bajja ne baminisita. Mukubiza Tamale yogera ku nsonga y'emyoga eriruddawo yafiirawo nkubuulize ebyonna bya bulimba teri gavumenti egaba ssente era baladisi bali basize kiwemamu omutu. What is the difference of emyoga and the rural farmers scheme and the NADS? Munsi Ugandans, Africans are very capitalistic by nature. Okay. Instead of giving a yoga, how can one get money? If you find the problems in your company, you float shares. You can't take it in. These are family companies. 2, you go to a commercial bank. Your bank equally said, people don't value free things. True. People don't value free things. Toyinza kujja mutamiivu n'omuwa kukulira bbala ya mwenvu kukulira soya mwenvu kumba omutamiivu abanadis era be balina nasale omuvaaki emwanyi be bisaplayinga. Where is the checks and balances? Nowhere. Yes, tosobola. President yavudde ku bantu ayogera ku balidde enguzi ne NADS yabadde ku namba 9 tosobola creation namba 8. I'm a change agent. If you want me to transform NADS, I can do it. 1, toyinza kubeera na NADS ng'olina n'ekyakabusenga omulimi asinga. Government is also concentrating all resources in one area. Okay. Anybody who wants to invest in agriculture must
go through this channel. Kati mwenye government ina farm zayo. Buchiri. Lagu. Buchiri. Lagu ya kulia farm za government. Moses ali yasaba yente 13 ndi yatunze yalisasula. Yalisasula. Atubuli. Ne bakuba sempi agent zamo. Scandal yali yamani. Abashenga. Nze basempi jambe mu tonjogera ko kigambo tetudingana. Ngababa lokuba sempi jambe mu agriculture. Waliwo okasajja okali kabye excavate empyanga kajibye kajitika kironga nkabye kajirita mu kafyu. Kakati these people Museveni bwali jawo government eyina idea za Museveni nga eyina betegese okukola nga government ya UPC ideology enale muteyina ideology mzee Tamale oli kumpe abantu bakulaba. Yes, andi nkugambe ena ideology enale mu started as a temporary issue. Tuli mu mugendo tuli muki is not a political party. Abasajja ba UPC bali mu buyinza nga bayina ebizibu bingi. Akajola ka UPC katuka ku kyalo. Akakumbi ka UPC akasigula enkolokolo katuka ku kyalo. Mzee wange nyumiza ku ba youth gibali ba amanyi. Omusajja yali mwita Kakoza ngava Kalungu nagamba Obote nti Obote nabuuza abantu ku kyalo Kawenkene mwagala omulabako ti Kawenkene Obote nti nabaga ngenda mubaleetera. Kakoza nagamba Obote UPC man was a UPC man nga tayinza kwagala kulaba Obote biridadi muwonge nti agala kulaba Obote nti bamuganyi nakalema muganyi natwisa muganyi bano wala bumuganyi biridadi muwonge nga yavudde mukono kafero congress nabeera kayina gati agala kulaba Obote ne bamulemesa. That's the party. Kakati gundi naita Obote nagende Kalungu basimba ebitoke mailo 10 embutu nezivu Obote yabaisa ababiri ezekiro naga nti nali simanyi nti abantu mu Buganda banjagala nagamba Kakoza waba mwita Kakoza bakafeera ngwadde gali 13 ezahiro enkeera yajja nazo olwokuba tewali ba UPC kafeero ezikolamu egundi e Masaka can Museveni offer you anything and you go with it? Look what the schools, Tata schools, twalizitanga Tata schools. Every school had a Tata. Ngabudi wakusatu bakimu obwennyanja bakimu obuwunga yero maize bakimaji mu lutalo ebyabadde bizibwa mu education. With zip nabaga nti ewaffe Obote bwe yajja okugulawo ekyuma kyaffe ekyemmuli bano be bakibwa. Bakikuba ekyuma ekyali kya musajja muyini nga bamuyita Muludini yali mukwano gwa taata wange nnyo nebakikuba mu 79 Kasiri Mayanja najja mu Coffee Marketing Board wa UPC nagamba Obote nakituddizaawo 94 million 94 Obote wajja kigulawo ekalisizo ne bayita abawala bebulinda Cross the King bajje bayimbira abagenyi n'okubasaavinga. Obote n'abagamba nagamba omusista tinjagala ojje abaana abo bandeetere ne babatwalayo meeting netuula Cross the King essomero ly'abakatuliki ly'abaana bawala bakatuliki meeting netuula liri kalisizo Bulinda ne bagamba nti ono atwala atya abaana ew'Obote abaana bafe abawala bwe babakwatirayo boodi netuula nemugoba wabayise ennaku ezi omukazi yajja ne tateezi kandi Museveni direct any of his people nti abo baddeyo ne tata kandi abaana badda kusoma ne tateezi abajja okukyalira Obote. What happened? You tell me. Obote was facing a rebellion. Kubanga gwe munywanyi wa Museveni kikigaana lwaki buye wayoga ideology nti Museveni zimbagamba bulijjo nti gavumenti ya Museveni eringa bebi yasekera atamukutte gwerera bebi anakutunuulira tekisoboka bw'omukyusa bwoti bebi yasekera atamukutte era ali mwesekera atagikolera bagunis beyamba kusasi yafunye miliyoni meka gondi yafunye yafuna sente zaabwe abakoledde. It's not a party. It's not a political party. It's not. It is a what?
wabulira ko botenga ina gondi ndi batudde Kyankwaanzi batudde luddawo mzeta mai enale muchi basi political party ubatekemu bapakire no a party man must be a party man must no Congress enale basi political party chi natira UPC kafero Congress yaive wafe ku kyalo kafero Congress mwalawe yali secretary wa bot nave wafe ku kyalo nga ino omwana wa UPC musajja wa UPC omwana we yayise yavudde Makerere najja naye balaba obote basanga olulangalanga Edward mu UPC mulimu tribalism mu UPC mulimu tribalism temuli UPC teyina tribalism gondi najja lulangalanga baboogera ne kafeero Congress namugamba ti omwana ono wa UPC tiye tayina mulimu ya graduates don't disturb Milton lulangalanga nakwata omwana emunyankole gets a man from Lakai a boy from Lakai Uganda lulangalanga yambalanga ebigatto bye biti n'atambula n'agenda mu Coffee Marketing Board kati ekizimbe kye kiriko umeme n'ayingira ng'agenda afuuwa oluwafu n'asanga mu office ng'oli alesemu kooti afulumye sit there oli afulumyemu kooti gyalese ku ntebe omwana gwalesana nga batuula awo namugamba nti who are you namuwamanga mwanyaki what are you doing here Honorable Langaranga told me to sit here. Are you in the right place? Yes. Manager, mu politics batugamba nti if we want to solve a problem, create a contradiction. Langaranga got a job for congressman, omwana wa Congress owera akai. Then emunyankole. Abayi pisi babanga bagenda ku Heroes Day. Sente zaabwe bazijjanga kweri hotali kati eyo okusanga ab'enaalemu abali ekyangu nga wali yazitutte nadduka nazo gyagenze kula bizimbe ideology era aka ideology yebamenya it was wrongly built omusayi gw'ensiko baaguvaako ne bayingizamu abalala ekibiina era kivala ebiseera ebisinga NRM wawatali nsimbi tebakola anti nkubulira buli omu ayagala nsimbi ate tebazina olaba nange bangi ogwo omwana omulenzi n'alowooza mbu mukalulu ngendeyo mukolere weewaawo gwe nomwazi waffe atulaba kaakati ekyo kibategeeze in the next 5 years of Museveni should build a party. Okay. Me I'm lucky. But how? Part again these days. Nti umanye gondi fellowship ya weye kutulamu. I'm cooperating with the elderly wing to shape. Waliwo professor musajja mugezi nnyo. Muzaita avuka watuvuddeko. Njagala mbabuli. Avuka watuvuddeko watusuddewo. Mweche mutamanyi. ICC yatandise okuwulira omusango ogw'okukusa organize z'abantu battira amalwaliro. Watugamba next month. 32 people were arraigned before the International Criminal Court on Thursday. Omusango gwatandise in one of your hotels. One is a Kenyan, another one is Rwandese, there are 2 Chinese and Congolese. The rest are Ugandans. Baba somedde omusango, the first 15 ne babawa 3 weeks to respond. Tomorrow eriyo session endala. Bana abasigadde babawuddemu ebitundu 2. About 15 and 17. Tomorrow there is a session. On Wednesday there is a session. On Thursday there is also a session. Babawuddemu ebitundu 3. Bisatu kutta abantu kubatunda mu organize. Okay. Kakati nze this has been my struggle. Neche mbabuulira timuba mawanga malala agalimu ensa. Director wa side singa ali ku ttaka. Owa military intelligence singa yavudde wodda. Owa ISO singa yavudde wodda. Minister wa internal affairs singa mugobe. Owa how come that the International Criminal Court on its own initiative
ye yawandikira president nti abo bakukusa ebintu kyenatiddeko Museveni mulimu babiri beyawaddeyo namutidde diriwo ensi enemuwumulako ensi enewona ku bujozi ensi enewona twajoga ensi naginyala ku mutwe wewawa gwena wembe fatugobera nkitegedde kasoke empisooka tuzaitambale. We have the International Criminal Court is hearing cases, started hearing this case. Do not see it anywhere. Okay. No newspaper will publish it. You can even be reprimanded, but me am what I am. I've struggled to ensure, because when you attack my family, I retaliate. Bali bagala kutta mukazi wange naye mwe nabagulira ne mbagamba kakati mulaba oyo omwana n'omwana gwe bakutte nakulabye ngatta abantu ngatta abaana abawala kankubuulira oyo omwana katono kujja katubuze katono nnyo gwe fatugobera ku Steve nkusaba episode gyo sokuba nga tukuwa ey'omwana Ashraf Sengonzi osobola kubanga oteekako obuyambi obanga omudduukirira osade katono nnyo era nga ne baganda baga basiraamu mwana bwa busiraamu tugenda mwezi gwa Ramadhani mwezi gwa kusaddaka vayo gavumenti Mungu ebbanga limazenga okwadde ensimbi nange nkambere nga nziza ku mwana omberenga mujjanjaba bingi bitukoze arugawa kitibwa tuberenga tujjawo bye tukoze ebyono byaffe nga tukolesa saddaka mwana tubenga tumuyamba berenga saddaka omusaddakira aberenga ono bukadde 14 bukaba bitagisa okuba nti ajjanjabwa namba ya mukadde we eri 0775 32 37 10 eri manyaga Arafa Masaba omukyala sobola kubanga omukubirako kasimu n'omwana obeera nga omulaba wana omusindikira kasimu nabanga asobola kuba nti ajjanjaba omwana we ensonga eyo tufanako ffenna nga bannayuganda omuntu sekinnoomu abakulembeze bannabyobufuzi mwenna abannaddiini nawe ngaobula osobola kuba bizinesi osobola kuba nga ovuba okuba nti oyamba omwana oyo ensonga eyo osobola kuba nga tupira ku simu yaffe eri 0709 0099 tukutongera kubanga tutusaako ebikwatagana ku mwana oyo mukulu Tamale bagana nga basiraamu tubeere bulindaala yatunule waggulu twetegereza omwezi kubanga atuga tusiibe nga tumaze kulabako yatusibika tumaze kulabako so akamuna katwaga tulina okubatandika okusiiba guba mu mwezi kasa guboneka nga tutandika nakotandika okubanga otunayo tubenga twetegateeka okusiiba ate okusiiba kime kubeera nga tukyabanga ng'ekibonerezo wabula kwezza bujja kwetukuza omwezi gwa Ramadhani gwa baraka gwa kwenenya ate gwa pulente gwa buyitirivu bingi byetufunamu so mbasaba tubeere nga tugwettanira Tamale Mirundi waali yatuusedda mu nnyumba agenda kuba tunyumyamuko naye nga tubatandika ku show yaffe ngenda kubanga nsaba producer wange abeere nga mpa vidiyo eyo ey'omwana Ashrafu gwe tugenda okubanga tulaba Ashraf Sharif Sengonzi omwana omuto oyo ayina ebituli bisatu ku mutima emyaka ebiri tatambula yavula bwavuzi mama we yeetaaga okubanga yeetaaga ensimbi obukadde 18 eza Uganda zokka gwale yagenda okulangula ka vidiyo kaneeno omwana muto kyana kivuka kirungi nnyo kito naye nga kisajja kirungi nnyo kyetaaga okubanga kiyambibwako na Uganda yonna ali eyo ogenda kuba kwatibwamu ensonyi bwatwamu ekisa era nga olwayo tulina enteekateeka eri abaka baffe abalondeddwa bagenda kuba weewa ensimbi n'ensimbi ezigenda okubanga zibembako bakola okweyozaako envufu naye nga katuleka video kantudde tubeere nga twongera okubanga tunyumyamu ku nsonga ezo badde nsaba buyambi ku mwana wange ono Ashraf Sharif Sengonzi mulwadde w'omutima alina ebituli bisatu ku mutima yonna yonna eyo gye muli saba munyambe tibbi eno ya SK Mbuga ne taata Mbuga yonna yonna gy'oli saba buyambi gy'oli yenna yenna asobodde okundaba asobole okunyamba omwana nga asobole obwona omwana abuza ebbanga ki treatment baali baŋambye nti omwana wanaawolezera 5 years alina okuba nga bamujjanjaba ng'ali treated kati sente zonna we zirabikira emulago baŋamba ngende bamujjanjabe nga sente zirabise alina emyaka emeka alina emyaka 2 atambula tatambula yakulabuya kuzitatambula naye nga alina emyaka 2 alina kuba atambula ng'ayogera n'okwogera naye wiiki emu abeera mulamu wiiki emu abeera mulwadde abantu obuyambi bayinza bukutuusaako bati badde nsaba yonna yonna abandaba ku SK Mbuga TV bayise obuyambi ku nnamba eno 0775 32 37 10 Then 0775 32 37 10 ebimanya gani
erimanya ga Araka Masala. Genda kubanga njogera bingi nnyo ku nsonga era nga obaka mulabye bulungi era nga mutegedde. Omukukunavu Tamale Mirundi oli musajja nga lona bakujja oli musajja alina following ey'amaanyi mu ggwanga wano. Nedda era kati ensonga lwaki ensonga tugitunuuzizzaamu oisooka nga tunakusuka kukyala president oli musajja alina following ey'amaanyi oli musajja asobola okubanga oyogera ekigambo kyo ensi ekiwuza era niwakikolerako era kati ensonga eyo tugikuleetedde mu programu ebwenyi bwe tugireese omukyala asaba ayambibweko. njagala ezisisula ku ekigere abagagga mwamwandikira mwandikireko aba omwana waliwo yantuukiridde agira sente bonna balajaniranga bobalowooza ne benkuba baddukira wa Museveni bwenkolaki naye epresident zinawera mu state house why nti akati ate kati ayinza okubayina okukandigenda mu medical code mubagambe nti awuliki nze wange mutwala boston maama we bafunyeyo basamameni basobola maikiyani nti ayinza okutya lwaki